Nansi Kalembe kampeni za zitandikidde Rakai jehavude na atalaaze obubuga mu kyotera okuli Sanje Kasasa kyotera Kaliisizo bwatyo nayolekera ekibuga Masaka. Kalembe mu kyotera atuuse ku siteji okubadde Kasambya Toto Paake Enkadde ne ku lwebeteremu wakati mu bantu okumulaga essanyu era ng'abasuubiza okubakolera ku nsonga ez'enjawulo. Banakyotera ab'enjawulo boogeddeko ne Bukedde TV ne balaga biki bye baagala okubakolera. Oluvannyuma ayogeddeko ne bannamawulire ku Serona Hotel ekyotera n'alambulula ku ebyo byalabye ekyotera ne Rakaye n'asuubiza nti singa bamulonda waakuleetawo enkyukakyuka. Nze nga maama omwaka ogujja nja kuba mbaweereza ebibaluma tewali muntu yenna yeesimbyewo amanyi kunyiga biwundu nga maama w'eggwanga Kalembe na silinda. Akabonero mupira. Nkusaba mpa akalulu. Asinzidde eno okukungubagira abadde omubaka omukyalo wa kyotera Robina Sentonge yafudde olunaku olw'eggulo n'asaasira bannakyotera alabudde ku bulwadde bwa COVID-19. Njagala kutuusa omubaka eri famire ya Honorable Robina Sentonge Nakasiba. Nga kitalo. Mu ngeri y'emu poliisi ekyotera efulumiza ebiragiro ku nteekateeka y'okuziika omubaka Sentonge enkya n'ewera obutakkiriza abantu kwetaba mu kuziika kuno okuggyako bannaddiini n'abooluganda lwe mu kaweefube w'okuziyiza omujjuzo okulemesa abantu okusaasanya ekirwadde kya COVID-19. Akulira poliisi y'ekyotera Asiimwe Muteera ayogeddeko ne Bukedde TV ku nsonga eno era n'ategeeza nti baayungudde ab'ebyokwerinda okuteekesa kino mu nkola. Wale banga tugenda kukiriza ya abantu batono nya aboru batu okusingira ddala nga banadini na aba family so banachotera tusalibwa nnyo naye tubakubiriza obutagenda yemu kuzika kubanga tugenda kubakiriza. John Bosco Mliowa, Nebulega Steven bakusakidde eggulu lino ku Bukedde TV.